Emotoka eyitibwa Firuda. Toyota Firuda yene motoka jembadde mumbuza. Naye olwaleero ngireese. Emotoka eno yakafunumira mu generation eziwere ssatu. Yasooka nefuluma mu mwaka gwa 2002, neddamu nefuluma mu mwaka gwa 2006, ne generation eriko kati ssaawa zino omwaka gwa 2012. Emotoka eno eba nnungi nnyo ensonga lwaki etunze Uganda wano kubanga tanywa mafuta. Emotoka eno erimu CC ezibeera mu 1500 endala ebeera mu 1800. Emotoka eno nga bw'ogiraba ngenda giguza miliyoni 2 naye nga nteesaamuuko. Akamotoka kano katuuza abantu abawerako, katuuza abantu 5, kayina enzigi 5. Ah, gotcha.